President Yoweri Museveni yawandikidde abakulu b'ebitongole ebyokwerinda olw'ebifaananyi bitambula eby'okutulugunya abasibe. Ebbaluwa eno agiwandikidde akulira UPDF General David Muhoozi, ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kayihura, wamu n'akwanaganya ebitongole ebikesi mu ggwanga. Mu bbaluwa eno Pulezidenti agamba nti mu mbeera y'ensi okutulugunya kwakozesebwanga wadde tekukkirizibwa ate nga kuwagirwa nga banaagereseza ku ngeri omuli akabwa kabbi kakubya mugongo. Agamba nti ebikolwa ebyo byalina ebizibu byabyo. Mu bbaluwa eno Museveni ategeeza nti okutulugunya kulimu ensobi ssatu, nti oyinza okutulugunya omuntu atasizza musango ate tekiba kirungi kyali ekyokubiri nti omuntu ayinza okuba nga talina musango ate nga yatulugunyiziddwa, nga kino kivaako kuluusa abantu ababeera bazzizza emisango okumalamu omusulo. Ensonga ey'okusatu agamba nti okkiriza kw'abakwate mu misango tekitagisa era ng'ekirinaokolebwa be banoonyereza ku misango egy'okozesa obukugu bwabwe olwo bakwate abantu abo n'olwo bavunaanibwe. Mu bbaluwa Pulezidenti agamba nti okulunya abantu tekwetaagisa nga tekulina kuddamu kozesebwa. Kyokka n'avumidde ekyabazzi b'emisango okwesanga bodaboda okutta abantu ate oluvannyuma ne beekuyuka ne baleetawo okutya mu bannansi. Museveni agamba nti waddeyo webiri bajja kuvunaana abatta Sheikh Mustafa Bahiga eyali amyukasawo bwa gavumenti John Kagezi, Haji Dr. Muwaya, Sheikh Jewat Madango, Sheikh Yusuf Sentamo, Sheikh Yunis Sentuga, Haji Muhammad Sebagala, Tito Okwale, Constable Wambe Godfrey, Kopolo Era Kenneth, Kalimu Tenywa, Babali Muzamiro, Awoli John Steven, Kopolo Awoli Julius, SPC Siko, Macho Steven Okumurunadi, Sheikh Rashid Wafula, Meja Muhammad Kigundo ni Andrew Felix Kawesi. Agamba nti abakikola tebasobola kwebalama era bakunoonyezebwa n'ebuziizi. Bwatunasako omukono Yoweri K. Museveni, Pulezidenti.